wiki ya kugoba bubwa kumere mukama yebazibu obubwa buliachi bukunkumuka n'obukunkumuka kali tububuganyi bwepanka butya ne bujja kumere mukama yebazibu ate obubwa mwabutegedde zisijja kuva kwekyo kigambo obuki obubwa bwawambadde mmere weddaawo bwawambadde ki emmere omala bwoleza sowaani ne bukuwaako totandise nno obufaanana mubukoppa tutandise okutambuza amagulu ama emikono wansi muboggolanga bbu musobole okulya kuki ku mmere yaabwo si yaabwo yaani yaffe Judges chapter 6 verses 11 nina obubwa bwenjagala tulusomeko owaali bwefudde ebbereje ku baana mukama yeebazibu obubwa bwali bwefudde ki bereje ku baana olabe bano abaana bo baakola ki bino ebintu si byakusaaga bayibuli egamba nti obwakabaka bwa katonda bwaki bwakuwaguza ababutwala bakola ki babunyaga n'amaanyi oba okuyita kusaaga ababutwala babunyaga naki n'amaanyi bayibuli egamba bweti ekyabalamuza essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi n'emu mbabuuzizaako kasita mbagambye mukama yeebazibwe tutambulira awo haleluya malayika wa mukama n'ajja n'atuula wansi w'omwera ogwali mu ofula kyekyali ekya yowaasi omwebeziyeri ne mutabani we Gidiyoni yali awuula eŋŋaano mu ssogolero agikise abamidiyaani agikise abaki aha awo kasazeeko agikise abamidiyaani kasazeeko ojja kanzijukiza kapeeni kange enkeerabiddeyo aha malayika wa mukama n'amulabikira n'amugamba nti mukama ali wamu naawe omusajja ow'amaanyi omuzira omusajja ow'amaanyi omuki omuzira olw'ekkumi n'essatu Gidiyoni n'amugamba nti ayi mukama wange obanga mukama ali wamu naffe kale ekitubeesezzaako ebyo byonna kiki era ebikolwa ebikolwa bye byonna eby'ekitalo biri luddawa bajjajjaffe bye baatubuulirako nti mukama teyatujja mu Misiri naye kaakano mukama atusudde atugabudde mu mukono gwa Midiyaani. Mukama n'amutunuulira n'ayogera nti genda n'amaanyi go gonna neki wandiika n'amaanyi go kusaza ku n'amaanyi go gonna olokole Isirayiri mu mukono gwa Midiyaani sinze nkutumye mukama yeebazibwe olokole Isirayiri mu mukono gwa Midiyaani sinze nkutumye n'amugamba nti ayi mukama wange Isirayiri ndi mulokolera kuki kuba laba baganda bange be basinga okuba abawanvu mu Manase nange ndi muto mu nnyumba ya kitange. Mukama n'amugamba nti mazima ndibeera wamu naawe era olikuba Abamidiyaani ng'omuntu omu n'amugamba nti obanga kaakano ndabye ekisa mu maaso go kale ndaga akabonero
nga gwe wuyo ayogera nange. Olwe 18 tova wano nkwegayiridde okutuusa lwe najja gy'oli ne nfulumya ekirabo kyange ne nkiteeka mu maaso go n'ayogera nti n'abeera wano okutuusa lw'onookomawo. Gidiyoni n'ayingira n'ateekateeka omwana gw'embuzi n'emigaati egitazimbulukuswa ne efa ey'obuta ennyama n'agiteeka mu kibbo n'amazzi gaayo n'agafuka ku kibya n'abimuleetera wansi w'omwera n'abimuwa. Malayika wa Mukama n'amugamba nti ddira ennyama n'emigaati egitazumbulukuswa obiteeke ku jjinja lino ofuke amazzi gennyama. N'akola bw'atyo. Awo malayika wa Mukama n'agolola ekikolo ky'omuggo ogwali mu mukono gwe n'akoma ku nnyama ne ku migaati egitazimbulukuswa. Omuliro ne guva mu jjinja ne gulinnya ne gumalawo ennyama n'emigaati egitazumbulukuswa. Malayika wa Mukama n'ava mu maaso ge. Gidiyoni n'alaba nga ye malayika waani? Wa Mukama. Gidiyoni n'ayogera nti zinsanze ayi Mukama Katonda, kubanga ndabaganye n'amaaso ne malayika wa Mukama. Mukama n'amugamba nti emirembe gibe gy'oli, totya, togenda kufa. Gidiyoni n'alyoka azimbira eyo ekyoto eri Mukama n'akiyita Yokuwa Salaamu. Okutuusa leero kikyali mu Ofula ekya Ababiziyeri. Awo olwatuuka mu kiro ekyo Mukama n'amugamba nti ddira ente ya kitaawo. Saza kwako, ddira enki? Ddira ente ya kitaawo, y'ente ey'okubiri eyakamaze emyaka 7. Osuule ekyoto kya Baali kitaawo ky'alina. Ekyoto kya Baali kitaawo kyakola ki? Nawo kasazeeko. Osuule ekyoto kya Baali kitaawo ky'alina. Komye ku lwa kumeka? Olwabiri mwomu, yes. Kitaawo ky'alina. Otemeeteme ne Asera akiri okumpi, ozimbe ekyoto eri Mukama Katonda wo waggulu ku kigo kino ng'empisa bwe yalagirwa. Oddire ente eyo ey'okubiri oweeyo ekiweebwayo ekyokebwa n'omuti gwa Asera gw'onootemaatema. Awo Gidiyoni n'atwala abasajja 10 ku baddu be n'akola nga Mukama bw'amulagidde. Awo olwatuuka, kubanga yali atidde ab'ennyumba ya kitaawe n'abasajja ab'omu kibuga, n'atayinza kukola bw'atyo emisana, kyeyava akola ekiro. Abasajja ab'omu kibuga bwe baagolokoka enkya mu makya, laba ekyoto kya Baali nga kimenyesemenyese, ne Asera akibadde okumpi ng'atemeddwa, n'ente ey'okubiri nga eweereddwayo ku kyoto ekizimbiddwa. Ne bagamba gana nti ani akoze kino? Awo bwe baabuuza ne bakomekkereza ne boogera nti Gidiyoni mutabani wa Yowaasi yakoze kino. Awo abasajja ab'omu kibuga ne bagamba Yowaasi nti fulumya mutabani wo afe, kubanga amenyemenye ekyoto kya Baali, era kubanga atemye Asera akibadde okumpi. Yowaasi n'agamba bonna
aba muyimiridde mu maaso ge nti mwagala okuwolereza baali oba mwagala okumulokola. Ayagala okumuwolereza bamutte nga bukyali bwankya, obanga ye Katonda, obanga ye Katonda yeewolereze, kubanga bamenyemenye ekyoto kye. Haleluya. Yes. Sose kusoma byawandiikibwa ebyo nga nja kubinnyonnyola. Olugero lubadde luwanvu. Tulabye Abamidiyaani, ne tulaba n'abaki? N'Abaisirayiri. Haleluya. Amen. Abamidiyaani, abaana ba Isirayiri balina kye baakola maaso ga Mukama. Mukama n'anyiiga. Bwe yanyiiga, ne yeesikamu okuva we bali. Katono. Mukama yeebaze. Bwe yeesikamu obubwa ne buwamba omukisa. Mukama yeebazibwe. Abaisirayiri baali balima nga babeera n'eŋŋano, naye tayimu yatuuka ng'eŋŋano bw'etuuka nga Bamidiyaani bajja nga yonna bagikungula nga bagitwala. Ono Gidiyoni malayika amusanga ali mu kusaŋŋano agikise. Ekigambo kukisa kitegeeza kukweka. Ajikweka Abamidiyaani. Ajikweka obuki? Obubwa. Buli obubwa ng'Omuyisirayiri talina kulya kiki kirungi. Nga bwe bumulaba n'ekirungi nga bukitwala. Naye nga Katonda bw'ali omulamu, Gidiyoni aba akyali eyo yeekwesa obubwa. Malayika wa Mukama n'amusangayo. Mukama yeebazibwe. Malayika wa Mukama n'amukola ki? Position y'abaana ba Isirayiri, obubwa bwali bwagitwala. Nga kankubuulire, akabwanga kanaakukuba nga kanaakufuga kamala kumala kulaba nga mu bulamu bwo Katonda si mungi, ate kolowooza kavaawo. Obubwa butestinga. Obubwa butestinga. Bulabo ba Katonda wakyali muki? Mulamu mugwe. Katonda wakyali mungi. Okyalina faith gye walina luli. Okyaliko omuliro gwe walina luli. Awo we bugambira nti ha, kano kagaalo kakyali kaki? Kalokole, tekannabikoowa. Naye baana Abaisirayiri, obubwa bwabalabanga okumanyanga bagonze ne bubajjisaawo n'ekyoto kya Katonda waabwe, ne bubajjisaawo night watch, ne bubateerawo midnight kusamira. Awaali ekkanisa ne waddawo ssabo lya Baali. Nga kati abaali abaana be basinza Katonda w'embwa. Faya jogere ng'oli mu katebe bulaza. Otherwise tujja kulaba ng'otandise ofukaamirira Katonda waaki? W'embwa. Abaana nabo kati basinza Katonda waaki? W'obubwa.
Kakati obuwane buli okabwefuga ekintu. Akabwawe kakwata ku kintu. Kati nno bojja kutegeera nti ensi sebo tesaaga. Gw'obadde olya haafu togimala nawo olyako ebifi bisatu. Ye erya kiro nnya. Kati gw'ogenda sigazaawo ki? N'amagumba egalya. Abaana ne batuuka nga tebakyayina ki? Mmere. Okulya ku ngano olina okuba ng'ogikwese nnyo. Gidiyoni aba aliyo yekwese mwanda kava jagwira kuki ku malaika. Naye wulira, Katonda waffe tewali lunaku na lumu lwe yali akulabyeko ng'olikabwa gw'omwana. Mukama yebazibu. Buli lunaku Katonda waffe akulaba ng'oli mwana. Malaika wa Mukama bwe yajja eri Gidiyoni yamugamba, olyawo omusajja ow'amaanyi omuzira. Laba nno gwe bayita omuzira. Essimu anaatera ogisuula eyatike. Mukama yeebazibwe. Naye Katonda agamba oyo ye muki? Ye muzira. Aleluya. Era malayika wajja tagamba oli simanyi titus. Mbwe muzira. No please. Omuzira yona abongotera muki? Mu serious prayer, mu night watch. Asabanga bwakoona emiti. Oyo Katonda gwagamba muki? Omuzira ali mu kukisa Bamidiyani ngano ye. Kama gw'obadde olowooza biri bitya? Ennaku zino sikyefiiringa na kwefiiringa, n'ebyensaba sikyabifiiringa. Gwe muzira. Nasuze na njala kyokka bannange oli gundi omukatuliki yaasi omukatuliki bannange ayina ebintu jaasi omukatuliki muveeko. Gwe muki? Muzira. Kali kabwa. Eno wiiki ndi kubalokole bokka. Abateezi ba mirako abaliwo obukunkumuka kati nabavuddeko. Tulina otegeera position yaffe. Tutegeere ne position y'obubwa. Tutandise okwemikisinga. Ate ffe tutandise okukoppa obubwa. Fashoni z'obubwa ze tulese ku kituuti. Fashoni z'obuki? Z'obubwa. Fashoni ze bwambala nga buzinira Katonda waabwo. Haina ffe ze tutandise okuleeta eno. Tuzinira Katonda wa bubwa oba Katonda waffe? Abaana. Siranga zeri ze bakozesa nga basinza Katonda w'obubwa ze tuleseene eri Katonda waffe. Maani godi ojja kukimansira, ojja kukimansira ekiki? Godi ojja kukimansira. Kati Mukama yeebazibwe. Olyawo omusajja ow'amaanyi omuzira nga gwe bagamba omuzira. Maama. Enneezi nga gye yeezinze. Naye eggulu gwe ligamba ye muki? Ye muzira. Omuzira teyeemanyi. Tamanyi position ye. Anti omulabye omuzira. Omukyalo w'amaanyi omuzira omulengedde. Ne bamugamba nti
kati golokoka ogende hey otemetemente yani ya kitaawo bamugamba kola ki golokoka kola ki bako gwokigamba atannaba golokoka ogende otemeteme enteri enyankole enteri enduru ogende otemeteme ente ya nakibombo eyabaganda otemeteme ente nyoro kitaawo ani kitaawo je n'ekyoto kitaawo kye yasimba ekya Baali. Waliwo ebintu ebigenda okuleetera okukoppa obubwa nga tomanyi. Akabwa ke kabba ekintu ne kagenda kakiriira eri emmanga omwana alina liiraawo. Ffe waka baafumbanga emmere ne baawulako emimmonde gy'okusombako. Kubanga wali waliango emimmonde ebiri n'oyabika. Nenga mba muzanyo oboza didi no ingira mu nyumba ya kurusini ya nojja yo mu monde no kirira. Negugwawo nodda. Bagenda okudda ngo rusini ya lwaweddewo nga balusanyizawo mu baddenga basatu babiri. Omwana tayina mutawaana kujja kola ki? Kutoola mmere naye maama ekiseera kyatuuka ng'omwana yabba omumonde n'aserengeta ekisenyi. Kiki obubwane bundabanga ndi omumonde gwabwo. Kati embwa yeyina omumonde. Jonna bagambye ekyatuuka ku Felix. Ate abaddewo gyagenda mu audio. Felix baamugoba emisinde ngabbye omugaati gw'embwa. Embwa yeyina omugaati baamukwatira awo. Nga ndi wali kunnanga. Hade kiki? Habye omugaati gw'embwa yaffe. Yagulumako bayiti bbiri ne bagumuggyako. Ne bagutwalira embwa. Felix enjala ng'emutta. Ne bamugattako n'embwa okwo ng'amakumi abiri. Lwaki obbye omugaati gw'embwa? Embwa yeyina omuki? Omugaati gwe Felix fa naawe tutukooya. Felix enjala emutta. Halaba embwa bagitwalira ennyama. Bagitwalira akadomola k'amata. Yalaba batwala omugaati gwonna bagusiize ebbata n'agamba baaba. Ewo wano temugumpisako benywi. Toosi bbiri n'aziggyako. Wuuyo abbye omugaati gw'embwa yaffe. Awe nayingira mu kyaki banandeka. Wa bwe yayingira n'asookaga nadda eno mu butebe nadda eno n'agukuba bayiti. Ali ku mugaati gw'embwa gwabbye ate nno bw'ogulabako nga naawe ssebo enjala weebeekuluma omugamba gukasukeko eno ate naye koolwo enjala yali ennuma nga njayuuya ne neefuga ne bakkiriza omugaati eri enki gw'omwana fa. Kati Gidiyoni akisa eŋŋaana Abamidiyaani eŋŋaano yaabwe. Kiki ekyaleeta obuzibu? Taata we yaleeta ekyoto kya Baali ewaka. Kiki ekirina okuzza emirembe? Jangu ogobe Katonda w'obubwa. Ewammwe waliwo ebintu by'olaba mu kkanisa y'abalokole. Nga bw'obyetegereza olaba bikolwa bya Katonda wa bubwa. Oyina by'olabyeyo. Mukama yeebazibwe. Kati egyo gy'emyoyo gye tugenda ogolokokerako gye giyagala okutufuula obubwa. Ate obubwa butwale ki? Emmere yaffe. Wabula teweenyooma kuba ne Gidiyoni yagamba nze bakulu bange be basinga obuki
obuwanvu abo bali mukuvunna mirabayali mbomanye kati nze nawe mukama nze gogamba nze kati labanze nakatandika nokubulya nakagenda ku mission yes biri ebyo tobinyo kinene kati wembala bala mu mission ye mu biri satu nya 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 kati abasajja bagenze ku mission za 15 mission izi 10 kakati mukama nze tonyumia nebo batogenda nga ku mission gwe muzira Katonda tagenze waba wanvu. Tagenze wabachi. Azewe ene uwe wa akampi. Luachi. Gwe muzira. Bine bigambo. Katonda. Teyabi wade benihini. Akugambe nti. Nkulabange ya fuka akabua. Kuwanga akabuwa katikika kulisa. Obwabu soboro kwato omukisagu. Nebu kutambuliza kuntoli. Buma nyino okujja mu church nebu no namba bulaza neba sister. Nebu batwala. Mubuyumba bwabu. Yete watu gobadda mu nyumba. Wuna asula wansi womwera. Obubwa ne nyumba bwaze diza na ye Katonda na mugamba ekigendo kubadiza kechi yamwe abana muddemu mulye ku kechi mujije kububwa gendo otemeteme Katonda wobubwa kitaogwe yateka mulujja lwe wamwe mukama yebazibwe Waliwe ebintu ebitulumbye mu kanisa y'abalokole nga Katonda w'olubwa bwabwa mulimu abalokole benda babatandise okweboggoza ng'obubwa lwaki baboggola ndaba ng'obubwa obwagala okubanga bwe bulina emmere bwe buli w'oboggola ng'akabwa otandise osinza Katonda w'obubwa Echida kukola chi. Kusinza Katonda wobubwa. Bobota andisoletu wobubwa. Kuchituti. Nobubwa microphone. Nebutu kole la mu comedy. Nebutu kole la muchi. Comedy. Abaloko yetu sekemu. Akabuwa keba itamari ya chi. Katukolera mu comedy kuchituti. Wanji. Akabua. Katika zewa. Kakute microphone kuchituti. Abana bakolechi. Baseka. Mwenga akabua kabatuti. Olulimirwa akabua. Koka sinza. Koka likwani. Katonda wobubwa mugolokoke tugobe Katonda wobubwa harumbye kanisa abayimbi ba Katonda omulamu batandise okugenda eri bapafominga maso ga Katonda wobuki wobubwa oba binategere oba tebitegere kikali ku odia na bifuna Nze kanemerawo. Waliwana agamba namuvumye. Yesu yagamba omukazi. Si kirungi okudira emmere y'abaana okujiwa obuki. Obubwa. Ng'ate omukazi amugambye omwana wange ye muki. Ye mulwadde. Yesu yayita omwana w'omukazi akabwa. N'omukazi waakwo. Ate kyekizaala akabwa. Mwemuri buchi, bubwa, era we muba mufunye chokulia, buchi, bukunkumuka. Si mugati, si mmere, emmere ya abana. Lwaki Yesu akikola ekyo, musosoze,
akawaka tegere position yako. Nao tegere position yo. Embwa ziremo kujoga. Obo bade tochimanyi katwe chitegede. Gobo obubwa mukisagu. Gwe mwana emere ya abana. Famu kwa yuya. Oruwane n'obubwa. Osure ekyoto kya Katonda w'obubwa kutaka. Ozimbire Katonda w'ekyoto. Kubanga gwe gwaito wachi. Owamanyi. Gendo chiteme eteme. Gidioni nazuku kendi. Echiro. Lwachi teyajja misana. Yajja ddi. Chiro na chitema. Bugi endo kucha. Ngechoto cha Katonda w'obubwa chiriwa. Kutaka. Mukama yebazibwe. Wali waba na teke choto ky'obubwa kutaka. Bameka bagendo tema atema Katonda w'obubwa. Ekiro ky'olwaleero. Nja kukulaba. Hatoli. Agenda kubogola nga kabwa. Waniko omukono obo genda kutema atema Katonda w'obubwa. Obubwa webutwala omuga abaana b'obubwa. Obwana bw'eki? Bw'obubwa. Webutwala omuga ati ku ssomero kati gw'owuwo yasabiriza. Ne muwogo tatutte feno twatwalanga emimondo emikalire. Gw'owuwo n'omuwogo mu konteyina teguliimu. Yeza konteyina zirina. Obubwa bujja ne konteyina eriko botro, eriko kafurasika, eriko ne wansi kitiini. Kati akabwa ne kalyoka katuula wali eri. Akaana kaki kembwa. Ne katuula wali eri. Kati akaana k'omuntu kereeta. Baba, bambi. Owuwo mpozi atwala ki? Balugu. Nze bannaye mpulira nakooye obubwa okumanyiira omukisa gwaffe. Nze nalaba obwana bw'obubwa. Nojja n'omumondo omukalirire. Akabwane kayo yako mumondo omukalirire. Oguwaayo tuteweesise namu. Kuba ke kalina omugaati. Ate mumaze emyezi ene wakati muguli yako. Kuwe ku mugaati gwa bulubandi ompe ku mumonde. Owaayo mumonde mulamba ne bakumenyerako bwe kati. Akaana keki kembwa. Fire! Bannangi embwa zino va mukisa gwange. Nze nina okuba n'omugaati. Bwe kibanga ekibadde kiriisa omwana wange omumondo omukalirire ku ssomero. Kuba waliwo Katonda w'obubwa, ngenda mutemaatema ekiro ky'olwaleero. Genda omutemeeteme, ozimbire Katonda weki? Ekyoto. Naakole ekyo obudde ne bukya ng'atemyetemye ekyoto kya Katonda waki? W'obubwa, ky'ekyoto kya Baali. Bwe kyagwa ku ttaka ne bukya ku makya, kankubuulire ekiwaga obubwa Katonda waabwo. Nze nkubuulidde. Jona akoma okwogera Katonda. Jona akoma okusindika fire eribu Katonda bw'obubwa. Ogenda laba obubwa nga bukutya. Tolaba nti bamanyira manyira abaana b'abantu ku campus eyo. Naye teri ayinza kumanyira mwana wa muntu ayogera Katonda we. Mukama yebazibwe. Aba akya kujerega gwe we manyi akabwa obubwa bukuba akalimi.
orieyo tosoma obera munjiri helele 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 oja kugwagwe oja funa liteke ya akabwaka dake kafunye liteke ngo omuntu aishi ngo omuntu akoza atya nga akabwaka efunya nga akabwaka efunya omuntu katonda we buli woyogera katonda wo nokolotya obubwa bugenda tandika okukola ki okutya ekyali kiwaga obubwa ekyali kibusigudde kyoto kya katonda waabwo buno obubwa obumidiyani bwali nawe ekyoto kya katonda ate nga kiri mu luggya lw'abaisirayiri naye we bwakyanga Gidiyoni akitemye temye kiri ku ttaka bwakeera ku makya aya ani akitemye bwe banaatematema ekyoto ekyobubwa kya katonda w'obubwa ogenda kulaba nga oba obwongo bwo bulijjo waliwo ekyabubikkako bali bulijjo siraba taata wa Gidiyoni bwe babuuliza ne bamanya nti mutabani we yatemyetemya ekyoto obusajja obubwa ne bugamba bamuleete tumulumeerume olita kyalumika lumika atemyetemye katonda wo gwe weeyita ki ekigenda okuleetera obubwa okkutya kwe kulaba ng'oyokyeza essabo lyewaabwe essabo lya katonda waabwo ng'olyokyeza ojja kudda bugambe mwe betusoma nabo tetubategeera nineeyansanga ku kuruseedi enaggulu nga nkutte mayikurofooni ntabuse najjayo ka vidiyo n'akakwata n'asindika mu WhatsApp gurupu ya kiraasi bannange naye mwe mukimanyi nti abantu betusoma nabo tetubamanyi mulaba mugalu akabwa ne keefunya nga kyenkola katonda waako ngenda okudda musumba musumba obubwa nga bwazzeyo dda mu bukunkumuka bwali bwetuuza ku mugaati mukama yeebazibwe kwata bukatonda bw'obubwa obutte famire ekunyooma nyooma ddayo okwate katonda kakabwa akabakutte okatte kati mafuta getunywa gakukyusa byalo famiries bika oddeyo mu famire okolole essabo likwate omuliro lyake tyate kiki waliwo omuzira wa katonda eyazze kano kakaddugalira yes kekaana mumuleeta afe taata wa Gidiyoni n'abagamba mwagala kuwolereza katonda mwagala kuwolereza katonda bwabaye katonda kati ajje yeewolereze kubanga ekyoto kye bakitemye etemye era ddamu okukyogerako mbu awolereza katonda gwe bagenda okutta nga bukyali ku makya oyo katonda gwe batemaatema nga teyeerwanyeeko omulokole bamusuulira nasanga omulokole nga bamupamidde epupu ku mudaala agwo twali muloko dawo mulokole namusanga amaziga nga amaziga agamuyitamu mba mpitawo neegendera ku pulojekiti yange banenge musumba tukulabidde musanyu shaka yaradadadadada nti ate mutawaana ki banaye kye baakoze sista sista ani linnya linvudde mu mutwe kibakoze sista reste jangu olabe nendo tuka nga ndaba pupu nenkwata akakumbi saasaba nasima kinnya nenjoola pupu nemuyiwayo nemuziika neŋŋenda obubwa bweteesaawo entiisa
Okimanyi osobola okukeera ku makya n'osanga pupu wakabwe wali. Gwe owa bizinensi emazeeko abantu emirembe ku kitundu. Vaayo. Ayinza osanga pupu obubwa wali eri. N'alyoka jje eno musumba bannange nze mpedde simanyi bannange yaaye Yesu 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 jasi akabwaka ataddewo obuteesi ki pupu kayiza n'okugamba eyakutte ku pupu eyabadde wali yazirya amaaso byenasanga bagambye oli baatadde wali ne pupu omukazi n'amukwatako n'aziba amaki amaaso k'omukwatako owedde beeri batunda amenvu y'edduuka tannaliggula ejjoogo ly'obubwa tugenda ddisiba ku mpagi tuddayo ku ki ku mugaati akabwa akazimba ku kalina nze nnina osulayo akazimba ku lusozi nze nnina okola ki osulayo kanzite katonda waako olawo babunaasigalayo ku lusozi katonda waabwo yabuwaga kiro kyakulwanagana na katonda waaki waabubwa munoonye temakyoto katonda waaki waabubwa obubwa nga bwenda buli mumakerero omu obusanga ssebo bulya ice cream oli gwe bayiyeeko buno lekyo bwayagala bwe bayitaani buhani obuddugavu bwe bateekako obwo obusanga bukutta ekintu kinene kipayinta kinene bwekiti n'ogamba baama tematema katonda waabwo ojja busanga nga busiwuse n'emimwa nga gibwatise omaloliyo koni mpulira nzikuse obangi tekewa gimpe bambi okawe koni kabwaka bukunkumuka nkugobe kugaaya koni tandika ojigabira obubwa ya ice cream nowa koni muveeko tandika kulya kino kipayinta ekyomukacupa ekyomukakebe okawa akakebe akasigaddemu obuko obukutti akawa kali ebyo leftovers esala yaffe y'ekiro kino yaaki kutta katonda wa bubwa yabuwaga yakola ki yabuwaga imuka tugenda kulumba dagoni kama yeebazibu tugenda kulumba dagoni katonda w'obubwa atuttire katonda waffe atugambye ekibabonyaabonya waliwo buddagoni bwe mwasenza kati genda mangu mumutima gwo olabe oba waliyo kakatonda tonda oba waliba waliyo akantu konna konna akakwetu akeefuula nti kagenda ku kakatonda kali okateme oba olinayo kitabani kyakabwa ekibadde kikuddeddeza ennaku zino tema yinza okubeera wano eno weejagaja omanyi nabagambye ejjo nabagambye ejjo nti olaba wano tuli wano eno tusaba obubwa faya obubwa faya naye naawe eno ng'okimanyidde ddala ddala nti sisita waakyali kabwa naye n'otegeera nti papa yakwana sisitawo toyinza kundabula nti bannange papa owunze oyo muganda wange kabwa ogamba bugambi anaamulokolera eyo mpola anaalokola akabwa ke kati kyengambye anaalokola ki akabwa mpola akabwa kajja kulokoka ki mpola toyinza kundabula nti bannange eva kabwa lwaki kubanga sisitawo zinasanga omukazi ng'apangira basisita abalokole
abaweereza Mukama mu church ng'abapangira baganda baba Misiri. Ninayo kitoo kyange, nja kukonekitinga okirabe. Kiganda kye Kimisiri, naye ali mu kyaki mbu mukadde wa kyaki, anona abaana mu kyaki abakonekitinga ku bubwa. Mukama yeebazibwe. Kisawa yagoba Katonda waaki wa bubwa. Tuddemu twetaaye. Olekerawo okulya eŋŋano ng'ogiweekwese. Omanyi omuntu alya kya ice cream ekyebbiri, ssatu, nnya, taano teyeekweka. Naye ak'olukumi osobola otambula nako mu kkubo. Amala ekyo gwalya ice cream. Kakooni k'olukumi ate teri atakamanye makerere. Kakooni ak'olukumi. Ero lyo lukulaba bambi tekabaako na hani, tekabaako na buno butolobojjo tolobojjo bu green papo bwani. Naye ayina kya ice cream kino kipainta ekinene atambula. Tomubuulira mbu simanyi otambula olya toyina mpisa. At ono wakatono yaga omanyo inova n'empisa otulako wansi ng'olya gamba ka weekwese kulya kaŋŋaano. Tandika okukwata kipainta mu linnya lya Yesu Katonda w'obubwafa. Abaana ba Katonda beeyagale, Mukama yeebazibwe. Yimuka kati tutabuke. Katonda w'obubwa tumutabukidde. Gambye akabwa kaveyi ne kajja. Nina akabwa ke nalaba akajja ne kabba sister. Nga sister gwe kabba ali mu courtship n'omwana ow'obwakabaka. Akabwa ne kabba sister ne kamutwala. Omwana w'obwakabaka ali awo akyakomba mannyo. Akabwa kali eri katwala sister. Gweddaawo. Akabwa keesoobya wano ne kababbako bulaza. Shwe! Yeye! Tade bulaza. Bulaza ajja ayina omusiraamu gwali mu kulokola ajja. Bulaza yabwatukiranga wano. Bulaza akyalokola kabwa. Ekyo kyangolokosa babba sisita ng'ali mu courtship nga n'ekimutu nga n'akamutute kabwa kaleese eki mugaati ate nga bulaza avaamu omugaati. Bulaza atuuya na ntuuyo za Saara. Mwe ba bulaza muli mu kwebaka. Oyo mukube esiraavu aveeyo. Mwe mudde muzannyo. Baba sisita nga sisita ali muki mukoti shipu ne bulaza. Bulaza taleta ice cream, taleta yogurt, aleta ntuyo za Saara. Amanyi Mukama bwati bwayogera Mukama. Akawane kayiwawo sente. Akawane kadda ne kapate dresi. Ate kakati fe tuli ku olwo. Nga bulaza Mukama. Mukama akabwane kadda ne yogati. Ate akabwange kefudde serious ku Bible. Kambadde ne galubindi ogamba kasoma nnyo. Bulaza ali eri atuyanira mu Saara. Akabwa katandise somera sisita nyiriri. Omanyi kyawandiikibwa? Kyawandiikibwa. Twagenda ofuluma COVID. Nga bulaza atuyana entuuyo akomba mannyo. Nga akabwa katutte sisita.
kati gwe bulaza webake. Ebyo oza omanyi kati ate twagenda ne wa musumba, twagenda ne wa musumba ate kati kiva anvaamu atya. Dawo noonya Katonda oleete kuyogati vamu kutuya n'entuuyo. Nze mbabuulidde kati bano babu bulaza nayiga ndi mukwerwanirako eyo tabuke. Si yogati yeyatwala sista. Banange muyimuke mpulira kyempulira. Oh, mukama se nga nakawa kayimuka ke kasalalaini. Kolaini kazi sala kaina gwe kabaza. Bigendo okwevulungula biti. Okudde eno n'okudde eri n'okudde eri n'okudde eri. Gobyoza twagende wa musumba. Oli mukutuya na nnyindo. Akawa kajja. Kalaba sista ali wali eri akamiruka emimwa gimwatise. Hey, nze nkubuulira. Muteeka bannammwe mu bikemu. Tuinonoonya Katonda aveeyo bannange. Oteeka sista mu kikeme ekinene bwe kityo. Sawa yatabukira bubwa. Ate bwo bulengera awali ekituli. Ebugambo ono mwebasi ate ayina ennyama. Yebakanya ate ayina eki ennyama. Nze gye nakulira waliwo abasajja balina baali batunda byennyanja nga balina kava kwe bakalirira ebyennyanja. Naye nga lwe bakalirira ebyennyanja tebakwebaka. Era lwe baalekawo omuvubu omulenzi n'asumagira yagenda okeera ku makyanga embwa zazze ku kava ne zisikako empuuta bbiri. Baakoze batya? Bebase omwebafu bulaza ng'olyawo oli mu kwebaka bagenda kusikako empuuta. Sisi tomwebafu bajja kusikako empuuta yo. Mbuta yosu. Fajituwali. Zimbabuli de. Habana, obu wabuli eri we designinga. Goli moku siwuka siwusi. Umwa webu wabu we designinga. Aka waka itao. Okay. Gori kuchimu. First Peter chapter 3. Bible yegamba. Omuntu olio womunda. Ali mukyambalo ekitayononeka. Ye womuwendo omungi. Mumaso ga Katonda. Okiwuli de bulaza. Omuntu owewa. Ye womuwendo omuki. Oba wakaluma layo. Akabwane kaitawo nga kekube perfume. Ya milioni bili. Gamba akawaka mutwala. Nze nkugambye. Nze gambye. Tuino fuka abana. Abana. Abachi. Abana. Ngagwali no mugati. Omwana anyirira. Abono. Omwana alina okwaka. Alina okubanga awunya akawoowo akalungi. Sikambwa. Embwa ewunya lukuku. Ate bw'oba gwa awunya olukuku. Ate otusindika ku muntu ow'omuwendo omungi. Yali ewa munda. Ate owunya ekkala luno. Weerwaneko. Mukama yebazibu.
Tuirwane katha waizi munange bintu binenu vitabuse. Vitabuse. Wajaka, bani, kaliba nangu umwano yali kemi yoyo. Olaba, bamu bila kuchindazi, yali kemi yoyo. Nawe jia kuliko, ate jia ambua. Fena tuja kusaba, yoyo we kwa sabwa no. We kwa sabwa no. Tie ya vila kemi ntu okufa, nawe. Chila vikaweba kanyo embwe kutwala keti omukazi. Akawaka kubawo kati omusajja. Sawa ya kugolokera kuki? Kububwa. Katonda wabwo. Bwesibye katonda wabwo ne bumupatiika patiika. Namwe ne muwunga ne bubabako ki? Omugati. Ya bayudaya bibali bawoza tozala mu yudaya tozala mu yudaya baba zaramu bosaga omu yudaya tafumbirwa tali mu yudaya omu yudaya tawasa tali mu yudaya my god nga Samsoni buli wazunga asanga abana abafirisuti bekubye perfume nga buli wagenda okuyiga asanga abafirisuti aba yudaya baliwa sijja kuogera yo jibali nenze kuvulide umanyi lwaki Yesu we yatugambo siba yatugana okudda mu okwesigevu okusiba egganga wesigevu no yambala ebikutiya wena no kanula amaso wena no fana notyo Yesu yagambe byombi gobye. Bwe musiba musige lipstick. Bwe musiba mwesiga akazigo munabe mwambale ezitonye mori. Munyirire mulioke mujje ku market. Kati oyingidde mu kusiba kwa nako ano yambadde bikutiya wesizevu oli mu courtship. Sister atenda tebana abange wagaba ano genda gamala kotona abaga kati. Yesu mine bintu yali abitegeera yali amanyo omulembe gwa zemu. Yali abitegeera. Egaba pane ni mwangaji kwati se yati se omanyi ndi wano mukusiba. Yesu yali tugana. Yesu yali tugana. Bulaza chichi. Ngo yamba extra large. Nze nkubulide. Kabwa kajia kuveri atengo ni mwana gwe muzira muzira imuka osive nga tosiba kubanga omanye kisingo tumalawo osiba naye nga nawo okimanyi mufiriji teri kiriyo esawa zo sibuluka ziba zituuka uga kanyongereyo nsibe dry kubanga faith kandi sokendera wabaddo osubira nti akawungezaawo nyinza okufuna yo ekintaasa. Bwe kitalabika noyingira mu dry naye nga dry tewagitegese. Enkeera ekyokulya ne kijja ssaawa musanvu naye nabadde namazeeko olunaku lwange jjo bannange mundeke ndye. Naye ate dry bajje batugambye atoyingidde mu dry tennaggwa nti bannaye nabadde nsiiba lumu bino bigwa bitalaze. Osibe nga n'ekimere kiriwa nga ne fulasika yogiyina wali mulimu ebyokunywa bi tugenda bijja muki tute Katonda waba w'obubwa tudizibwe ekitiibwa kyaffe nga ki ng'abaana bwe bali relationship otambule n'omuntu ng'oli confident ti Katonda wo yafuga nenga Katonda wo bubwa yafuga omanya kizibu akabwo kubako in actual sense akabwo tekasobola kubba kintu kya muntu nga ekintu kyo muntu kyeyagalidde
gosobolo genda nembwa mubuliwo mumubiri gosobolo genda nembwa era wotukiro genda nembwa embwe neba ye design nze choko kwe designinga kwachi kwa abantu gomanyi bameka abagenze nembwa bulaza na abu kawo nembwa ka ate bulaza wakakaya ajja kulokoka njiji ajja kulokoka sha kusala jenkolokota jenkala katanze ono njatu ya nentu yo kakaga nga zimuyika ko mbulidi ajaba mazolokoka uhu akawaka mumaze lwaki akawaka mumaze ne kakawake kabaka siuka gomwana wobu akabaka nyirira tuerwaneko banangi tudizibwechi omugati mulinya ya Yesu. Amina.